Moi, par le coup, je suis venu à la maison de Moyimbi wa mudra manyikidwa nga uwini wa mami tufude. Oh sorry tufude mama yakuba akaimba ne mudra kebaita uhu naba na akaimba akalala mone wa mani waliwa katambia akafulumye nenga sikalunji kusaidie etumanyoba chinza kumulikawa akatambika neno kalaganti ono yabadde ku live a ne yirabira eranga laga wali nti ali mukuchusa ngoye kwekanga ngalaga obanga laba esimu eri kumulaga owererewe bwafulumye naye olwamawulirega tamale mirundi kino abasinga tebannaba kino tusinga kati tumanyi kyazze kitya akatambi kasaasaanye naye tukyebuuza anange abantu balina obwangu oyita kulina na deletinga yo video aba yakakutenda cwe nateka so nako kachagenzia dala maso ku social media ate ne Patricia kosane bana abalala babadde musanvu abachali mu mbeere embi nabo benyikidde mu kabenje akagudde ku lugudu lwe Masaka kwa Kananga bayisiddwa bubi banonono abetuuma abatuli bulala ba TikTokers abo ndowooza mubamanyi mwebali bangi kibi nnyo kibiddala nze sigamu Rashidi.